Anyi etabuse era olunaku olwaleero omukulu Frank Gasumba atabukidde Speaker of Parliament omukyala Anita Amongi awamu ne mukwano gwe Mwami Osoite Buhabulwa amutuma okumalamu Abaganda amaanyi okujja Abaganda ku mulamwa n'okubalowooza nti Abaganda tebalina kye basobola kukola. Mukyala Speaker of Parliament Anita Amongi agenze maaso n'okutulaga nti tulina kye tusobola kukola mbwera bo be balina seera mbwera bo buli kimu kyabwe wano neetwongera omujjukiza n'omutegeeza twali tuwula bya banene emirimbi engalo byonna n'owona abikola byonna jja bikola byonna bijja kugwayo aye tayimu ejja kutuuka nga bannayuganda nabo beesaliddewo. Mwe muyinza olowooza nti mwe mwekka abategeera, muyinza olowooza nti Uganda yammwe, muyinza olowooza nti Uganda mmwe abagirinako. Se mulowooza olowooza nti bannayuganda ffenna mmwe abagenda otutegeerera. Twongera obajjukiza n'obategeeza nti ekyemmwanyi kyo kigenda bbalabisa. Ekyemmwanyi kyo. Guno mulire mmwanyi efuuse omwanyi, emmwanyi efuuse emmwanyi. Emwanyi efuuse emwanyi kyenyeza bagamba Baganda baffe mikwano gyaffe hehe amanze ne Ssaabasajja Kabaka Lukuna agenda duyingira mu Gasumba tukwebaziza nnyo kubanga oli musajja eyakulira e Masaka alabye ku mwanyi era akubirizza ennyo abantu okulima emwanyi. So bano abaagala okubba abaagala okwejjiramu ebyabwe twogera obajjukiza n'obategeeza nti gibasanze ate gabawedde jaddiru zammwe bino bye baatuzanya mutogikwatako beesibye obukoofiira naye nga ssente bazijja kyaddondo wali ku kitebe kyeNRM ne bajja ne batusiruwalirako nammwe aba NUP mubuuke bwe mubanga Mpuuga teyabayigiriza bya bufuzi. Mubanga Mpuuga teyabayigiriza ne bannange nze simanyi na kumanya. Natunuulidde omusajja ali wali ayita Museveni president. President waffe amuyita honorable. Ne ku TV bw'amuyita ne ku CBS honorable Kyagulanyi. Amujjukira ku leveri gye baaliko nga babaka. Era abo abasajja omutunula n'entunula gy'atunulamu. N'ateyogera ku Mpuuga. Mpaayo statement we yali amulumbyeko. Waliwo akabondo k'abasajja nga bakagamba mwe musigale mu nnupu. Kuba tebasobola kuggwerayo bonna. Mwe musigale mu nnupu mubalage nti mubaagala. Era mubanoonyeeko kye mubanoonyaako. Batunuulidde bufo bwabwe. Information ki gye batwala. Nze Katongole sigenda kwetema maganzi wano. Sigenda kwetema maganzi. Bolivia Lutaya bali eri babuvundira mu makomera. Oyo muwanga kivumbi ku byasinkanye Museveni byayogedde ne Museveni tebiri mu ideology yaffe. Kaakati bwabanga ye yayogedde ne Museveni n'abeeranga mulungi muwanga kivumbi ye mulungi okwogera ne Museveni kati munenyaki abalala tunenyaki abalala ekyokwogera ne Museveni wayogedde ngaani. Ekibiina kyaffe kiri mu Buganda kokasi yokka mu gundi wa Buganda kokasi. Ensonga nyingi ezibaddewo ezinyigiriza baana aba Buganda abantu ba Buganda weya muwanga kivumbi gy'obadde ne Buganda kokasiyo. Era Buganda kokasi Anita Amongi yajoloze Obuganda n'alisuubidde musise Paalamenti olwaleero mbu agenda kulangirira ekiddako naye nga biri bimaze yita ne statement ziise mutandiko tudongowaza. Era n'ababuyabuya mwakirisa omusajja ayogedde era yazeri n'agamba bano obagatta kakota omusajja ayogedde wanga ayogedde n'ogamba nemmwe mwerabidde ensonga mudde mubuuze ne muwanga yayogedde ne Museveni. Abedi ye yagambye baasisinkanye Museveni statement yeyo era yekuusa ku Museveni okumusisinkana ono ye yabagambye yayogedde naye ku ssimu. Abedi amala kufulumya mawulire Abedi bwanika ku leediyo muwanga kivumbi n'apipira enkeera najja naye nga yakola press conference ku lwamukaaga ekitabeeranga olwaki yagikola lwamukaaga
Babeka mu parliament wakwa press conference kuro mukaga. Nga kitegedde waliwo backfire. Waliwo abantu kye bagenda okuzuula. Nti waliwo era mujukire na bed yesterday ne ba Veronica Nanyodo ne bagenda mu state house kusonga semwanyi. Abed nasoma reporter ye mwajiraba. Dala mu bwongo bwammwe kukyabadde mu parliament ku statement Anita Anet Amongi gy'ayogedde ku bwakabaka bwa Buganda ku bantu b'omu Buganda kyamaani wa Kabondo ekera nokera mu ofisi ye nokera mu ofisi tutugize tuse kwete mamaganzi ne bakuwa ne omuyekera sabatemu noyogera naye nojja n'otulimba twayogedde bino Bannayuganda baba kyabafugira awo nze katongole ya omutwe gwange gutunula era mbagamba Mukama wange president muwanga kivumbi ne timu yabwe bayina kye bavuga era ekintu kino ekyemmwanyi muganda wange Ssenyonyi weegendereze abasajja bano baali tebaagala okiyingire naye nga gw'oli mu kifo Jowano Ssenyonyi muganda wange weewaze okusisinkana na kyemalira Ssenyonyi ne weewala okusisinkana Amongi ndagaayo ekifaananyi ekiraga nti Mwanga Kivumbi yasisinkanye Anita Amongi mu office. Amongi yakitaddeyo mu public baina meeting se batulamu se tutamanya nga bateesa byabwe. Mbulirayo amawulire agava ku parliament agalaga nti Mwanga Kivumbi yatudde na Amongi era byavudde eri mu bannaabwe ba bed n'ab'ekibiina babadde tebabimanyiiko omukulu najja emmandwa gye bayita bwanika n'emulijja n'akakasa bwe yayogedde naye ku ssimu kati bwagamba nti yayogedde naye ku ssimu era najja neyete mamagazi taina namba yange Museveni taina namba yange n'ebyo byonna mmwe temunnabitegeera bano bannabyabufuzi babazanyira ku butwe nga Museveni ayinza okuba taina namba yo igwe Muhammad Mwanga Kivumbi era Amongi lwaki mu bonna yawadde ggwe ne mwogera kati mutunuulira akabondo k'ababaka abaatula mu press conference gye yayita ku lw'omukaaga bonna miguya era ensonga eno nene kati mpuuga ekintu kyamutuddemu yeebadde yeerimbika mbu ayagala obwakabaka bwa Buganda ayagala kabaka ayagala ensonga ya press yagiyise nga president amaze kwogera n'addawo neefumbafumba taina statement gyakoze erumba Amongi taina statement gyakoze erumba Amongi era Mathiasi Mpuuga bwe yatudde n'ayogera byayogera era nga okwekaza abasajja bwe babeera n'akulaga n'ajolonga nga talumba Amongi kati abantu abo temubayiga baganda banga ba NUP mwe mwakiriza Mwanga Kivumbi bye yayogedde bino bibasaba apology nja babuza ababaka basaba apology Amongi da twetaaga apology agendayo Amongi abeewo basise bajolonga abantu obuganda bwe batyo era njagala bagamba politics walaga president ayina okwegendereza akabondo kasuubi missioni zaabwe nene nabanyumisa ku meetings ezikyatula ku popopo era meetings zino nenzibabuulira nendabula maama Betty Namboze bakireke Namboze ne mugamba Namboze bino bye tuli mu fete twajja kunanaagisa titwajja kubakomba mu mimwa tubakusutirize Namboze yakola statement wano najja n'agamba ensi kakati banange ensonga y'ekitiibwa Mpuuga akyamuyita na wakitiibwa oweekitiibwa Mpuuga yalimesa abantu okwegatta mu kibiina bisaba biki abo babavuga kakota omane baseka ne bagaba tubavusa akakota nekati feba katongola abali emitwe jengege feba katongola abalowooza
Tula mpuga na muta anika weto nemba gambo yompuga. Mujamulira. Oyo muwanga chivumbia ya gala chisanja. Chidaku. Ne mujamulira mulaundi tu. Mukasale mukatereki. Mulaundi tu. Baskimas. Era omutunulira byonna byabadde ayogera nga ku NUP oyitira otya Museveni president maso ga Kyagulanyi ekivve ekyo okimanyi nti papa takisonyiwa gwe muwanga kivumbi oli wali otabadde ne bajja n'adengera situ kamusike ka kazindaalo ne baali ngambye omusajja ali disipulini omusajja nonda babyali mu kwogera aga tolusungu eno bwayogera biki ne ngamba naye bwe mwali mutandika tambula wano mu Buganda ku bye mwanyi nupu mwaji saba mwaji tegeza wakubira munno bwe muve butambala nga ni mwogera bye mwayogera bwe mwabyogera ku simu nokubira balulume nokubira bampuga n'abalala era ne mukonsuwese za balumu ne mugenda nga mutula ku bugundi mwena muli ba Buganda ne Buganda kokasi kumwanyi kyekizibu ekisinga bannansi bye bafunye emwanyi kati njabagamba baluwa kyebabala bano ekisooka meeting zituula ku popopo meeting zino nabagamba right now waliwo mukulu ava mu institution yemu na yajja era abakulu bano mu meeting ze batuulamu waliwo akasenta akajja mukaseera kano balina okwetema amaganzi era mbasaba jine emyezi guno omwaka Katonda yaguwaayo kulabisa agenda kwanika abantu chansi ya muwanga yazze eyokulabisibwa era bo beerabise mu abali ku mazima abali ku nkyuka kyuka mumuleke mutulekere bana abasajja baina mission ejjawo Kyagulanyi Robert Center mubanga eritali lya wala era be basiga ensigo embi njababuza senyonyi tayitibwa ku CBS waiso amufumbiro tayitibwa ku CBS president wafe tayitibwa ku CBS muwanga kivumbi ayitibwa ku CBS n'olwalero jali program namba olwalero akedde ku BBS telefaina ayogere ensonga yebamuwa mileage why Chogamba muwanga kivumbi asinga Kyagulanyi okwagala Buganda. Chogamba muwanga kivumbi asinga Kyagulanyi byakoledde Buganda. Wawu lwaki temwebuzaawo. Ye bamuyita. Era bwe bamuyita. Ababeera kukkiriza oba Baganda. Eya Medinsereko. Muwanga kivumbi yali ayogeddeko nti ebiri mu nnupu bigenda bwe biti. Ekibiina kitambula bwe kiti. Oba adda mu kwogera byabwe. Yoli politics gwe baatuzannyiranga kedda. Ne bagwira Museveni tojja kwata ku mwanyi tujja kola bwe tuti nga bigwerawo byakukyamukiriza tuli balabira ku bikolwa byabwe ebikolwa byabwe bigamba ki bwabanga yasisinkanye Museveni yayogedde nayo ku simu ebyo kunono yaffe bikirizibwa yayogedde naye ku nsonga ki Parliament Buganda ko kasikaba ka sekiti Chemugambe nensonga ya Buganda koka siyo kaye mwanyi. Joro senyonyi tafamu Buganda. Luachie mu meeting yeyo teyaba demu. Era muwanga kivumbi ngagende wa Amongi yategezaako Joro senyonyi. Ebi tuwagala tutegere. Kuwanga okwogera ne Museveni Muhammad muwanga kivumbi. Biya tugambe tetwabikiriza. Muhammad muwanga kivumbi. Biya yogedde president wafe. One national unity platform. Mukama wafe. Tata. Oyo muwanga kivumbi bya yogedde ne Museveni. Terigenda. Kubulula. Nsonga ya mwanyi. President wafe ya tusiga mwe nsigo. Raba Museveni ntichikorimo. Era muwanga kivumbi. Lwachi ya byogedde. Nga binomima segenda maulide. Ajatulimbe. Abasajja babi abasajja bazala wa president kubanga tabakiriza kulya sente ya kibi era yazze ku kitebe ayita Museveni mbu president na ulida akasajja nadda wali neyete maamaganzi
Na yenga andaba agamba mbaina. Mbaina. Neo inabalize. Stoni na muanga. Era muanga kugambe bigambo bino muganda wangi. Buganda kokas. Mwata andike chintu cha mwe. Senyo njiba na basajja katibano unya. Biyawa chispia edinga. Press conference jamutu zanga Buganda. Ensonga ya Buganda ye muanyi. Mufa ya Buganda. Tuwe tutu tude. Bichi bichi. Oh. Mutu andiso tuza njira politics wa muasima Buganda. Musema bichi bichi. Ensonga ya Uganda. Tuwa ukulawa waka wacholi mutu denabu. Kati senyo nyana itatia place. Aruanenga na mutu deno. Faba Buganda kokasi. Faba Buganda kokasi. Era mwasika nyingaka bondo kabali yensimbi. Kati abo mambu kaboba ulira mwasika nye Museveni. Mwayogede na yoku masimu. Lwachi mumala kuogera nga mutaddewe mbera. Ekitegeza mwete mama ganzi mu parliament. Baba ite. Museveni na yogede na ye. Nemuga musajja gwe. Wali se kamera. Mumaso gaba tuge mazima ga NUP. Gega people power. Bale mibabu zaabu sana mwaba kiriza musajja mbu. Ya yogede na Museveni. Nga, kati ya tugeze. Singa mpuga ya singa nye Museveni. Nebogera. Mpuga sobaga chino chena tesezana ene Museveni. Ela jabaga ma. Nemu gabi msajja kwe. Wachino faku mwanyi. Nesivye wa Yogedde muanga. Muanga akasente walide. Muanga. Ensonga za mweziba deza kuno nyansimbi. Muanga. Amazi maga katonda muguru sicha akuja kadith. Era abakugu utuwala maso. Abagama timunange webali. Banna Uganda mubabuke. Banna Uganda. Esa wazino emwanda bwanika erimu kutambula. Noye manda bwanika ya mula bisiza. Era bakubyo obugalo kuchitebe. Baganda bange. Nempuga tuwazi mukubira. Puga yogera ngebigambo na yogere ngero. Finito. Finito nga kumatiza. Finito na yogere bigambo. Baganda bange. Finito aliruddawa. Finito yatandika bwatyo. Tumulamu, nemba leti na wano, umusajja asinga nye mau. Abana bafe, umusajja aline mau weku bie bifana nye, tialeko OHT watesa. Katongo letolumba bakule embeze. Fini ito nga asinga na mau, wata anika watu. Ono, tewali gulile ya furumizanti ya asinga nye Amongi. Tewali gulile ya furumiza, nti asinga nye Museveni. Abedi mwani kengaba negana, naranka, soko yon kube mbuzenu. Abedi mwani kagoroza, achi ya kubide kuredio. Nawe notagala. Abedi wanika. Omanya abedi. Yesu ngacha chakua tagala nempuga. Abedi kasomu.